Nyumira nyo mkuhumula kwa programu echa agenda maso ya chifansalira iranga nchali wonyo Jamila Nampira Sevukuzi okuwela tenga njikutu sako Amina minati, why you girl, why you do me dati Amina, amina minati, kuso ya mkwano nyumiza majani Kwa hivyo no mtunga wana jane senteze Ngazina, kagama zinja galachina Era wendaba nga tekijja kunyumira manya ate nino kiteekamu amagezi mangi oba okiwa time nja kusaba mwaira akasente kenna amanya nti kano kajja kuntwaira time kubaako nfolaba nga nzija ekintu kyokoze eki kyoŋŋambye nga wookyagala ndabe ng'onyuma yadde tekigendera ku ggwe naye nja kufuba okikuteekako kuba kyoyagala ate era olese n'akasente of course sente ze tweetaaga Amegala why you do me that Amena Amena minati Kuso ya mkwano nyumiza majani Amena to why you do me that Rotanga chiga run to your papi Amena tonkubi sama sasi Wild War 3 ya wajaje bandi bubi Fati fati Biggie biggie Amena tichakulia Tingai wonder which fan anyecho Nyinzo chikorila Mtu wainzo kubeyo na yevuza chintu alila wababanga chizi Wababa Oli na kirawa nge kizibu ennyo. Kati kumulala kizibu kuba si kyokola. Kuba omulala kinzo be kizibu olw'omutima gwo kati nga sinze nze kaba nyinzo gamba sinze kasala enviiri oba akola enviiri. Gye baliyo naye nga kati naye bw'akiraba atyamu n'agamba kino sijja kukisobola. Naye kisinziira ku mutima gwo kati bulijjo kumukikola gy'okumufunza ku budde. Kuba kati nsobola kikolera eddakiika. Abiri. Chibanga chiwete customer nga agenzi nga atasimbe why you girl why you do me that amena amena minati kuso ya mkwano nyumiza majani amena amena minati amegala why you do me that amena amena minati kuso ya mkwano nyumiza majani so amena tell me your determina to tell me where you want me now omuntu ayinzo banga alebe ekintu ngecho kyokka Naye nina styles nyingi ze nkola. Kati mulimu lines ng'omuntu asobola kusala enviiri n'ateekamu line yokka emu bw'eti kati nga Bobo Wine gy'alina akamu bwe kati omulala n'asala enviiri n'agamba njagala nkolemu leka mpandikemu omupiira kati nga kuliko World Cup n'agamba njagala mpandikemu ekikopo kya World Cup ekitegeera oba olina jja n'agamba njagala mpandikemu erinnya lya Bukedde TV muti omutwe kati awo wonna kuba kukyusakyusa kati era omuntu bw'alaba ng'ekintu bwekityo abamu amanya ono ayinza okunkolerako ku kino ono oba nankola kino kuba kati nze omuntu sobola omusala enviiri nsobola okusalamu entebe nsobola okusalamu jjajjaawo oba maama wo kasita ondetera ekifaananyi kye Amena, amena minati, kuso ya mkwano nyumiza majani. Amena, amena minati, amegala why you do me that? Amena, amena minati, kuso ya mkwano nyumiza majani. On tameza bisenge, Monday to Sunday, on sabaza mwenge nkulaba kejenge. Kolinda lwenzi koze no mpita baby, what a mistake, gali I make the Amena, amena minati, why you girl, why you do me Kati bafuka bannanga bali eyo. Nandi basabye okwagaliza. Nze njagaliza nnyo. Ate ndi muntu omukakamu. Siyomba n'abantu. Njagala nnyo omulimu gwange. Gwe nayi na ky'okola. Ky'okola gwe manya kisobola okufuula enkya. Kyewandyagadde okuba. Kuba kati nze leero nnyinza okuba wano ondaba nga nkola ebintu ebityo naye nga mu bwongo kyennina kyenandyagadde kirala nnyo naye just yongera onyirize mu kyokola yagala kyokola kyowulira ng'okola nga tokyagala kireke waliyo akyagala kikola amena amena minati nkuso ya mkwano nyumiza majani amena amena minati amegala why you do me that amena
amina mina ting kuso ya mukwano nyumiza majani lolugenda tugenda kubera nga tulaba fashion tip ya fe eyolina kola lero tugenda kogera ku fashion tip egamba nti nga tonnagenda mu saloon okusala enviiri omwami oba omukyala oba okusiba enviiri soka ofe nnyo oba omanye nnyo face oba shape ya face yo bwebanga face mpanvu omukyala siba kaviiri akagenda ku face eyo omwami bwebanga oyina ekyenyi ekiwanvu nawe manya nnyo nviiri ki zoyinza okubeera nga osala kikulu nnyo okusooka okumanya face yo ya shape ki ne style ki egenda okubeera nga egenda mu mutwe America kutwala mu Libya Ebya Libya mbirabira mu media Mu media ne bawoza wasomoka Why do me daddy Kusoya miza mabiyana Amena ati Why you girl, why you do me daddy Amena ati Kusoya mkwano nyumiza majani Amena ati Ame girl, why you do me daddy I'm a man. TV ndawaza mamu ndaba mkufanya yagala nyobu kede kwe andutano jagala tumide nyo mama zala tumide kwa tata wange tumide kwa Lydia Flo Dise bana imbagala nyo Ricky nashikiria omkulu kingi bagala nyo banange siga denze same de baba wenzo kumpita same chinyozi naenga mama manyoma nyigali aga same mayanji Magala nyo wangu, zikiriza nyo mkatonda, chovola wankoze ni chifana nchereo, bana ye mudeli katonda. Zo inzo ukunda wabi nuna yenze, Justin ni namu sitairo, kubane mama achimanyi. Na inga njagala nyo katonda, Bukede TV, mwa basinga kuba mutuno nyanga faba kavi. Chitegede. Amena tibongo shinodame. Asome singsa. Amena ati, wayo gali, wayo domidate. Amena ting kuso ya mukwano nyumiza majani Bwete wetambude olunaku olwalero mu programu yaffe eyekifansalira naye nga nyongera okujjukiza nti enviiri ezo mukwano gwakola mu office tekyandibadde kirungi okubeera nga ozisala ate era naawe bw'obanga oli muyimbi naye ng'ennyimba z'oyimba si za reggae oba raga oba nga we mukiyita nga oril Rastaman oyinza obutasobola kubeera nga ate ozisala nviiri za kinyumo za kisaazisaazi naye ate era waliwo we zitatuuka bw'oba ng'oli eyo ng'oli muyimbi oyinza okusalamu ka simple cut oba n'osala akaviiri akato so omuntu nga oyina okutuuka mu bantu ab'obuvunaanyizibwa nga mu offices z'abantu bw'osala omutwe gwo noteka mu face y'omuntu kiyinza okubeera ate nga tekijja bulungi ngenda kubaagaliza wiiki ennungi nsigadde nze Jamila Nampera Ssebuguzi mubeere bulungi Amena minati I'm a girl, why you do me that? I mean, I think. Where am I going? Me, I'm a journey. Mama, I'm gonna make it.